Okusinziira ku batuuze abawangalira ku kyalo Prison Zone mu Town Council y'Empigi, okutemulwa kwa Daphine Nantume ng'onaabadde alina emyaka 37 kuzuuliddwa oluvannyuma lw'abaana be obutamukubako kya mulubaale okumala olunaku lulamba eggulo wano God mu biro b'Omugenzi we yasitukiddemu n'atandika okunoonya mukyala we ng'ayambibwako abatuuze abalala. Ng'abaana bangamba maama teyasiibye. Nentandika okumunoonya n'enkubira ab'ewaabwe amasimu. Ekiro kyonna nga tetumulaba. Ekyewuunyisa ne muliraanwa Musungizi Owen yeetabye mu kaweefube ono. Twamunoonyereza awo kumpi mpi ekiro naye nga tuli naye. Nga talina mbeera yonna gy'alaga nti alina nekyamanyi. Nga weda yawoza ogikuba kesi mukuba kesi musonga amaze ogigyako. Oluvannyuma lw'akaweefube okugwa obutaka, abatuuze baasazeewo okwekubira enduulu eri poliisi naye yasitukiddemu okwenyigira mu muyigo. Wabula ku nkya ya leero ate ab'oluganda lw'Omugenzi bafunye essimu okuva eri Musungizi nga bategeeza nga bwe yasse omuntu bwabwe era namusibira mu muzigo gwe. Bedankubira essimu nga ngamba nti omuwala ali mu nnyumba yange mugende mumenyeko nange ebintu byankyakalanyeeko naye bye yafudde. Omwami oyo atusanze mayite omwo yafiiridde. Yajja bulungi nnyo era naye ripootinga ne muyingiza mu bitabo. Naye nga simanyi nti neeyisa yeeyo. Kati poliisi eri ku muyigo gw’omupangisa ono. Tetunnaba kutegeera lwaki kyabaddewo naye poliisi yaffe yatandise dda okunoonyereza ku musango guno gwa suspected murder. Omulambo gw’Omugenzi gujjiddwawo ne gutwalibwa mu ggwanika ku ddwaliro ekkulu e Mulago.